mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegatta. Olwaleero yagala twogere ku mazzi ago agabeera gatambula naddala ng'enkuba tetonnya. Ebiseera ebisinga amazzi ga mukoka gababuzaabuza naddala mu abatera okwagala okuganaabako olw'ensonga nti amazzi ga mukoka gano malungi nnyo okuganaabako. Osobola okuganaabira mu ddagala eryo ery'enjawulo naddala eryo erikuggyako ebyo eby'enjawulo erikuggyako ebikumazeeko emirembe. N'amazzi ga mukoka malungi nnyo okubeera ng'ogagatta mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Era bw'oba onaaba eddagala ly'otaddemu ku mazzi ga mukoka oyogera ogamba nti gano mazzi ga mukoka njagala gankokooleko ebisiraani, njagala gankokooleko olutwe, njagala gankokooleko obutaagalibwa, njagala gankokooleko omudibo, njagala gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi. Bw'otyo oyogera bw'otyo. Amazzi ga mukoka malungi nnyo naddala ng'ofunye amazzi ago amatuufu. Amazzi ga mukoka g'olina okufuna amatuufu geego agabeera gatambula ng'enkuba eri mu kutonnya obanga yaakakya. Kati ojja kulaba amazzi ago gatambula naye teri nkuba, musana gwaka. Waggulu eyo basumuludde kazambi waabwe ne basumulirako n'amazzi. Amazzi gano gasobole okutambuza kazambi agende gy'alina okugenda. Abantu abasinga bamanyi okusena kazambi ne bamunaaba nga bamuyita amazzi ga mukoka. Amazzi ga mukoka geego gokka agajja ng'enkuba eri mu kutonnya oba ng'enkuba yaakakya, ge mazzi amatuufu g'olina okusena, g'olina okunaaba. N'olwekyo gano amazzi agatambula ng'omusana gwaka oba nga tewali nkuba yonna yatonnye, ago amazzi tegaba malungi olw'ensonga ojja kunaaba kazambi ate weeyongereko bizibu byereere mubeere beegendereza nga musena amazzi ago ge tuyita amazzi ga mukoka. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulira. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777887434 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.